oyagala wa bina, oyagala wa bawolayi, oyagala wa hipsinga nga ziziringa swainia, bonna mbayina. Mitwalo 10 n'okwambuka mukitegedde. Mujje mugule abakazi. Abakazi tebalina ssente, mujje muwagire obuduuka bwabwe mukitegedde. Mwabagala abakka wansi w'emitwalo 10 sibayina. Obaseera that's why tetujja. Sebo obadde oyagala ba ssente mmeka sooka ombuuliremu. Olina abazungu oba mbagambye nina buli kika kya mukazi. Mujje mbawa abakazi. Gwe kasitobamu n'akasente ko mitwalo 10 n'okwambuka. Abakazi mbayina. Ate nammwe abakazi abanoonya abasajja mujje mbawa abasajja. Ono agambye I want to look like you. Jangu mu inbox yango inboxing nga nkyali wano muba extreme skin sessions nkulagirire. Kuwe skin doctor akulagirire ky'oba okola. Ate abebi simanyi taata oba oyagala ki, nze mbagambye nina abakazi mujje mugule abakazi. Abakazi bano baavu balina okutwala abaana mu masomero. Abakazi bano balina okulya mugaanyo bagula. Mujje mugule abakazi. Njagala muzungu. Ffe twagala ba 15,000. Ab'e15,000 sibalina ogula akajuisi ka kulya kiki. Owaye gwe nga gwali awali gwasinga obusonga. Ffe entebe tugula ba 15,000 mugula kyekyo. Amu kitayimbwa jangu ogula abakazi. Abakazi banemeredde. Nina abakazi nga 3 banoonya basajja. Abasajja be Uganda na basobola ogula abakazi ab'ebbeeyi mitwalo 10 n'okwambuka batono. Banoonya si balaba. Mujje basajja mmwe muwagire obuduuka bw'abannammwe bafune ebyokulya. Me I like you. Nze njagala bad black. Why? Kevin. Ono agambye agala bad black. Andi nze ndi wakabeeyi. Me I like your hairstyle wameka. Simanyi. Muzafalu wano wa mama wange munzije mu bintu byammwe. Batulageeko. Ate nsobola okujja wano ku internet nembalaga abakazi sisobola balaga abakazi. Kati wabanga mukazi wo nga yatunda olaba yamwawukana. Sisobola balaga abakazi. Mujje munguleko abakazi. Owulidde tambuza akalango kano. Mutambuza akalango nga nammwe tubatambuliza bizinesi zammwe. Ne baana abakazi bennina beetaaga olya, beetaaga onywa, beetaaga oweerera abaana baabwe baagala mubaguleko obuduuka. Gwe njagala, hi beautiful, how are you? Mukitegedde. Abasajja n'ababuuziza lwaki tebajja bang'embu baagala bakazi baagu mu kitundu. Sibalina. Gwoba omanyi oli oweesobola ng'oyagaliza eggwanga ly'okgenda mu maaso jangu n'emitwalo 10 n'okwambuka mukuwa omukazi. Ate n'ekirala muntambulize nno buno obulango bwange buno mubuntambulize. Abakola contract marriages mu ggwanga lyonna muligestalinge kubanga kakati abaguzi mu ggwanga tebaliiwo. Abaguzi baagala bya layisi. Naye laba ono agayembwa ayagala Diana n'abatanzi na Farida nakasifu. Muzafaru munzije mu bintu byammwe. Muzafaru munzije mu bintu byammwe. Abantu abakozi b'obuduuka mwenna mu ggwanga tugenda baligestalinga. Mugenda ligestalinga. Mukitegedde. Mugenda ku ligestalinga kubanga kakati
temuyina baguzi ate enjala ebaluma. Tulabe engeri gavumenti eno gy'eteeka ssente mu bakozi b'obuduuka nabo bafune ku by'okkola kuba ebyaddala beegayaza abaguzi tewali. Abaguzi bagula 2,000 3,000 mutwalo. Ntambuliza akalango kange buli mukozi bw'akaduuka ali mu ggwanga mugambe Queen Masolo Uganda yagambye mu registeringe ate register negenda baso private si ya lukale. Wilson da Brazilian beera Wilson va mu kwogera ebyo woba omanyi olina ssente mujje mugula abakazi baagala byakulya. Mitwalo 10 n'okwambuka abakazi baagala weerera abaana bali so serious. Batunda balabirira abaana baabwe. Gwe kimanyi abasajja abasinga bazaala mu bakazi abaana ne babaddukako. Omukazi n'abeera awo ng'abaana bamutunuulidde. Ono agaye mbw alina $5,000,000 ku Diana Nabatanzi. Azigulemu ettaka. Yayagala mukazi. Ettaka lyalabika aliyina. Mudeke nanga bizinesi. Ettaka aliyina. Mujje mugule abakazi mwe baseba abali kuno temwebuzaabuza. We make a deal. Gwe jangu mu kabokisi kange. Abawala bandi bubi abawala banzita. We mkuwa ku WhatsApp yange ejjudde. Buli lunaku bangamba Queen wanfuniddeyo customer. Queen wanfuniddeyo. Mujje mugule abakazi. Abakazi benina ba mitwalo 10 n'okwambuka. Siina ba layisi yadde n'akatono. How much dear? Mitwalo 10 n'okwambuka. Nono mbw abakazi tuli ababwereere. Kyova olaba eggwanga temuli kulaakulanye. Sinafuna eddembe. Ate oyo ali awo ali biki? Ani? Tewaliiwo aliwo. I inbox you but you gave mitwalo 10 nga tusula fembi. Yemu abamanyi oba musula babiri nze mbagambye mujje muguleko abakazi ate siinaayo mukazi mubi mu bakazi benina. Abakazi bonna benina balungi. Banyirira. Oyagala mitwalo 10, oyagala 2, 3 kakadde bonna mbalina. Bwe buli kika kya mukazi kyoyagala kyennina strictly olina bbeera na ssente ne mu inbox yaye tojjayo na mugambo gwo. Olina bbeera ne ssente mitwalo 10 n'okwambuka. Balungi naye tebalina mazzi. Nkugambye gwoba oyagala agayina oba atagayina mujje mbawo abakazi. Kakadde alimu memory card. Daba ono yeeyogeza sima opulesi. Gwe naawe ejja wano obusiru bwo. Weba ndi ku addressinga national issues saagala kwesiriwaliza wano. Nze nabagamba akaunti yange egobererwa abo bokka balina emyaka 18 n'okwambuka. Abo abategeera mukitegedde saagala kwesiriwaliza wano. Wamma abategeera musigale ku live abatategeera mweyongereyo. National issues am addressing. Nina abakyala mujje munguleko abakazi. Abakazi bano enjala ebaluma. Mujje mugule. Gwoba olina emitwalo 10 n'okwambuka mujjangu nkuwa omukazi. Jangu ne national ID yo n'ebikwatako strictly jangu ne ssente. Nze njagala gw'ozitowootya $3,000,000. Joshua Love, how are you? Twagala discount. Mulinde ku Christmas.
kati nze ayagala okusaaga nkole ntya. Wano tewali saaga, wano waliwo national issues. I'm addressing national issues. Njawulo ki kuwa 3,000 n'ow'emitwalo 3? Wano nontandise olaba bataweza myaka 18 beesiriwaliza ku live yange. Ba sweet. Ndi clear and sensitive and very okay. Mbagambye wano njagalawo abalina emyaka 18 n'okwambuka. Ne mbagamba nina abakazi aba contract marriages, nina banki. Bw'oyagala mukazi ajja wa kufumbirwe mu lunaku lumu omuwe 10,000 n'okwambuka. Siina baka wansi wa 10,000. Inboxinga olina obanga olina national ID n'ebikwogerako. Tetwagala wano babbi bansigo tukuwa omwana abandi omubbemu ensigo. Mukazi wa lunaku oba wiiki. Kale watandika nga asaaga kati weeramula. Hey, Kim Newton, how are you? Clear family. Ago gabbi bubbi for 1 week. Gwoba oyagala 1 week gwamanyi. Mbagambye nina abakyala bangi. Bwe strictly jangu n'ebikwogerako ne ssente. Mujje munguleko abakazi. Abakazi enjala ebatta ate balungi. Siina mukazi mubi. Era naawe omukazi woba oyagala okujja nkufunire bakiraya nti olina obbanga oli mulungi. National ID yaki? Tuyina okukumanya omwana abandi w'omugjamu ensigo. Ono agaye mbw ayagala Diana Nabatanzi. Ono agamba I want to join you. Jangu mu kabox. Mwe abakazi abagala okweyungako olina obbanga onyirira ng'oli mulungi. Ate olina obbanga olina amazzi omukalu tojja. Sagala bintu byakwerabisa n'abakasitoma. Tulage ku sample oba bali clear. Sisobola balagira wano bakazi. Wabanga girlfriend wo yatunda. Ono agaye munze njagala Spice Diana. Bwanziba ani asasula. Bannange strictly mujje ne national ID zammwe. Tuba tulina okumanya. Kim Newton ogambye agala 12,000. Simuyina. Abasajja abagala okugula abakyala strictly mujje n'emitwalo 10 n'okwambuka. Style sample first, tewali sample. Ate muntambuliza akalango kange kano. Mukitegedde. Abakozi ba contract marriages mu Uganda yonna mugenda registeringa bulungi naye tugenda ba registeringa. Pozo ku registeringa online bakuyita batya? Nga si mpapula. Bakuyita batya mu Luzungu? Online. Mugenda registeringa online. Mugenda registeringa gasiya 10,000 olinga ebbanja. Naba nnono. Chovola bamuvaawo n'ebisiraani. Do you test? Yes, you test. Yes, you test. Okitegeera. Mbagamba kintu kino wammanga. Abakozi b'obuduuka mu ggwanga lyonna mugenda registeringa. We mumala registeringa tugenda tutandikawo activities. Tubeeka akasente. Era mwe gavumenti tujja. Gavumenti tujja abakozi b'obuduuka twagala kwekolamu mutuwe ku ssente tuyambagane. Kubanga abakiraya nti tebaliiwo bagula 3,000 ate 3,000 tezirina kye zikola. Ate nawulidde mbu mulimu abakuba ebikoneyo mu gavumenti. Ffenna ezaffe nga tuli bazibu tufuka n'omusulo mu bubaketi ne tubayiira. Oli wa mmeka? Nze ndi wa bukadde 3. Where should I find you, madam? In my inbox.
I'm paying you 1M. Oyitawo no, please, no. No. Mwagala kusiiga abantu nziku naye mmwe obuzibu buliwo abasajja abakomenti nga wano be babagenda ku makubo. This thing is so poze upgraded. Kintu kiri standard kiri ku mutindo ngamba ntya ekintu ekira standard nga kiri ku mutindo ngamba ntya Musawo Kevin ngamba ntya gwe yasoma ku Luzungu is standard and what? Ana eno national issue jendi mu addressing oluzungu lunnemye naye kasita mugitegedde. This thing is so ekintu kino kiri ku mulembe woba oli eyo ng'oyagala mukyala nina abakazi 300 baweze baagala yes baagala basajja mbalina nina abakazi 300 baagala basajja. Bw'oba oli eyo ng'oli musajja ng'osobola okugula omukazi 10,000 olunaku jangu mu kabokisi kange. Abakazi bennina batandikira ku 10,000 n'okwambuka siina akawansi w'ezo ssente. Abalina 3,000 mugira mugenda ku mabiito bino mubiveemu. Okitegedde ono agambe omwo mwagala siiga abantu infection nawe okujjako ng'oli musiru tomanyi mbu kondomu ne HIV test gyezi. Kyobola nabagambye ekintu kimu wammanga ataweza myaka 18 n'okwambuka va ku live yange bino by'abantu bakulu bokka banuuna me I want spice Diana nzafalo munaye munzije mu bintu byange munzije mu bintu byammwe mukitegedde muntambuliza akalanga akabasajja mujje mugula abakazi they are so broke they want money. Njagala gwe please jangu ne miliyoni 3 laba nono bubaga bakabuzi sebo mwe abamanyi oba muteesa mutya mwe abamanyi. How much do they want? 10,000 n'okwambuka. Nina abakazi ab'ebbeeyi ey'enjawulo naye batandikira ku 10,000. Nina ab'emitwalo 10. Nina ab'emitwalo 2, nina ab'emitwalo 3, nina abaana 5 paka kakadde. Bonna mbalina mukitegedde. Do you have slim babes? Nkugambye nina n'abalina ekisambi nga kiringa kyansiri. Bonna mbalina. Mujja munzijeko abakazi, mujja mugula abakazi. Ngula kyapa. Ate nammwe tebalina. I want big size. Size zonna mweziri mukwano. Size zonna mweziri muli wajangu mu kabokisi kange. Njagala abalwadde. Mulimu abalamu n'abalwadde buli omu status ye tuba tugimanyi. Oba oyagala abalwadde banno nabo babaamu, oba oyagala abalamu banno. Sebo jangu mu kabokisi kange buli kika kya mukyala ky'oyagala nkirina. Ate namwe abakazi abajja registering abaagala obbanoonyeza abasajja aba contract marriage mukwano oba tolina mazzi tojja ku registeringa sagala kunsumbuwa batwale mu Bwakadaama tebalina visa na passport. Jangu mu kabokisi 2020 onagaye mbo bye mutunda mwabisuubulawa.
Kaboyi moze miliyoni 3.4 omulimu gw'okutembeya kati kamwe wemulire muno musiriwala nze wama muntambuliza akalango kange abasajja mujje munguleko abakazi mujje mugule abakazi strictly mujje mugule abakazi saagala na balimba oli eyo oli minisita olinamu emitwalo ga 5 mujje mukabokisi kange mbawa abakazi support Ugandan business. These women abakazi tebalina kyakulya. Some of them, their parents, they are very broke. Bavu. Abamu bakola anti mujja gamba tebakola. Abamu bakola naye obusala bwe bafuna tebumala. Kati ekiro nga bakola ogwo omulimu. Bye mutunda mwabisuubulirawa otembeeya tusampolingeyo omu tukakase. Nedda mukwano sobola sampolinga muntu yadde n'ogwo waba mukyalawo wawaka nga yatunda nga mukola mutya. How are you? I'm fine. Wama you are employing Ugandans? Yes. Lwokuba mwesiriwaza temukiraba. Oli eyo oli musajja olina ssente osobola okugula omukazi ow'emitwalo 10 n'okwambuka. Jangu mu kabokisi kange nkuwa omukazi. Jangu nkuwa omukazi strictly nkuwa omukazi mujje mugule abakazi. Okitegedde? Nze njagalayo omugwa kasito bange olina emitwalo 10 n'okwambuka. Nze nina abakazi nga 3 kati mbakazi 3 tosobola bulwa mukazi gw'oyagala. Nina 5 taata agenda ku mabitu wano nedda. Location jangu mu inbox yange. Ye mwalwaki munnemesa okufunira abantu emirimu. I'm employing people. I'm looking for job opportunities. Mitwalo 5 nedda sweet taliwo oyo wetano. N'abakakadde mbalina nga bamalayo nga batukula nga bamalayika. Some English please. Some English please. Some English if you want the woman. Oba oyagala omukazi owa short term marriage, contract marriage. Lunaku lumu nga omusasula nnaku 2 mbalina nnyo. Mujje mu ba strictly bakugula bano si babwereere. Kasito bange olina emitwalo 100k emitwalo 10 plus n'okwambuka. Mujje mugule abakazi. How can someone work with you? Jangu mu kabokisi kange inbox me. Olina banga oli beautiful. First quality. Olina banga olina amazzi atalina tojja. Nze njagala gwe. Mukwano kasito bange olina obukadde 3 jangu mu kabokisi kange. Ojje tukolereyo WhatsApp group. Ate abroad ninayo namwe abagala ab'e Dubai nina abawala e Dubai eyo abatali babbi. Masawo onambuuzizza ntunda n'abasajja. Nina wano omuvubuka omuto ayagala mugula abakyala. Musawo sente mmeka otunda mmeka? Nina wano omusajja omuvubuka omuto omulungi atunda mitwalo 2 n'okwambuka. Ayina emmotoka agira mu mmotoka. Ye gwasasula amafuta. Abakazi nabo obwedda kumbe nangira basajja nga n'abakazi bali bubi bali wano buli omu agamba mumpe. Abasajja bambi bataata abaswiti abakolamu ku ssente mujje munguleko abakazi. Mujje mugule abakazi.
abakazi mujje please. Nze njagala gwe queen naye siina ssente. Genda okole ssente mukwano, genda okole ssente. Strictly wano emboozi ze tunyumya mu January za ssente. Kata ono agambye ayagala bakata. Bambi pass this special message, muntambulize message eno. Queen Masolo Uganda agambye abakozi ba contract marriages si anti ensi yakyuse lwakuba mwe temwagala ku upgrading nga tebakyabayita bamalaaya, babayita ba contract marriage. Abakozi ba contract marriages mu Uganda yonna mu registeringe. Abakozi ba contract marriages mu Uganda yonna tugenda registeringa. Namwe abali e Dubai eyo nga muli ba contract marriages, abasajja bambuuza wano bamanyi. Mu registeringe mbamanye. Mu registeringe. Ate namwe abali mu gavumenti temutuwangayo nakasente. Tugenda registeringa kuba bakiraya nti mu ggwanga tebalimu. Abasajja abasobola okugula ne bawagira obuduuka bali 20% ku population number. Tugenda registeringa oba gavumenti tukwatagana nani mutuwe ku ssente ffe twetandikira emirimu gy'omutwe kuba nze nina n'abaana abamu bato baagala ku kaduuka kati nga nze sola bawa basajja. Kati oyo omwana w'omuyigiriza emirimu gy'omutwe n'ava mu kaduuka n'agenda oba omuyambi. Ate bangambye waliyo abajjayo mu gavumenti nga beeyita bamalaaya naye ffe tetubamanyi, tebatundanga nako bali ku ssente zaffe bazirya. Abakozi b'obuduuka mwenna mu ggwanga lyonna mu registeringe. Okitegedde tugenda teekawo open market, abasajja abaagala okugula mujje mugule abakyala ku mitwalo 10 na kwambuka. Promo code Masolo. Is Buddy Black your friend? No, he's not my friend. He's not my friend. What I am talking about here is change ogera is if you have your money gwe obanga oyine sente zo and you want a woman for contract marriage, inbox me. Woba oyagala omukazi owa contract marriage lunaku lumu nga omusasula nnaku 2 kugula, inbox me. I have 50 Canada mukwano, genda ku best. Genda ku best oba ogende wali ewakiiwa. Abakazi benina batandikira mitwalo 10 n'okwambuka. Naye gwe nina print z'abakazi. Nina print. Omaye abakazi benina. Omaye abakazi benina. Nina print z'abakazi. Waliwo gaye obusoga akunoonya zaaki. Agaye mbusengana ntume wapi. Nina print z'abakazi. Nina Abanyarwanda, nina Abaganda, nina Abanyankole, nina Abasoga, nina Abanene, nina Ababawulayini, nina banange. Sheriff. Nze nkuwa emitwalo 3. Ezo ntono mukwano. Naye waliwo abazikolera wano. Goba oli serious jja mu kabokisi kange nkuweyo. Ate olinayo abakyala abagula. Abakyala abali wano Robert Mugabe wuuno abanoonya mu mugule. Mujjeeko mumukebereko wano ku profile ye. Robert Mugabe ayagala mukyala amugula. Mujjeeko wano profile ye mukebere. Robert oyagala sente mmeka bakugula emmeka?
Swamaddi bangi nange ntunda. Swamaddi otunda ssente mmeka? Mane manyi nnoonyeza abakyala nammwe abasajja muli bubi obwabwe obubatta. Kaakati baani abanaagula abakyala? Nze kyovula mbagaye muli gyesitalinge tugende mu gavumenti batuwa akasente muyige emirimu gy'omutwe. Kaakati baabana abasajja baliguze nabo batunda. Nabo baabano batunda. How to work with you. Jangu mu kabokisi kange. Mujje mu kabokisi kange abaagala okukola. Abaagala obbanoonyeza abakirayanti mujje mu kabokisi kange ate olina obba ng'onyirira ng'olina amazzi. Robert Mugabe atunda miliyoni 3 amwagala mukebereko awo. Little Joe, how are you? Wendo buddawo. Mu birangirangi Masaka sitenze nkwagalako kunnyamba bambi azex problem. Nange kati ntunda. Abakyala abali wano inginiya Lubega Pro wuyo mukebereko anoonya mukyala amugula. Sajja bano banaagula abakazi olaba nabo batandise okwekubira obulango ku live yange mbu batunda. Javi wamma tukole bwe tuti njagala gwe emitwalo 3. Boss lady, how are you? Natidde ddanze. Mwe basajja mmwe mulekeraawo okwerangira wano mu live yange mbu mutunda. Eno live ngikoze specifically nga nnoonya basajja bagagga bagula bakazi bano bennina. Kyokka ate nammwe abasajja bennoonya mugamba mutunda. Kati ensi etutwalawo. Simanyi nakumanya nze n'amaanyi gampedde. Nze ndi wano e Kuwait Salamia. Noonyeza akatale. Abali e Kuwait Salamia oyo mukebereko oyo. Mumukebereko atunda mukebereko. Okitegedde lino eggwanga lyakweyagaliza. Abako Michael Wampola nedda nze siwola era n'abakyala bennina teryawula. Okitegedde nze mbadde opportunity gwoba olyawo ng'otunda teekawo akantu ntunda. Abantu bali wano ba able client abaguzi. Atunda oloseero oba. Nze mbadde opportunity ku live yange. Nze wano mmanyi nze ku account yange kubeerako ba able client. Woba omanyi otunda teekawo akagambo ntunda bagenda kujjawo mu bakebereko ba customer bajja kujja. Weebale kuyamba ba street kid. Kale nina 300 Ugandan shilling. Genda weebake naawe. Genda weebake. Mujja mukeberaawo ku Swama oli mukazi oli musajja. Wuuyo awo atunda mujjeeko mu bbayo ye mumukebereko. Wendi ntunda namu bannange mukebereko abo abagamba mbu batunda. Eno open markets. N'obwerere mujja kubawa tewali bya bwerere wano. Abaka joininga live yange ekiriwo kiri nti I have 300 women. Queen lwaki oseera gwe naye gwomanyi buli kimu kya buseere. Bumuwoomya bwasatu. Perfume za bbeeyi. Wuno ndina skin therapy wa mitwalo 15. Nze nange ntunda juice. Mujje mukebere ku bano bagambye batunda mujje mubakebereko. Munnemesezza ne mbadde nanga business. Nina abakyala. I have
over 300 women. Nina abakyala bisatu. Nina abaddugavu, nina abeeru, nina abalina obuwato, nina abalina embuto ennene, nina abalina ebbina, nina abatalina, nina buli kika kya mukazi. Baagala kubagula, mujje mugule. Kumatira koza omutima gw'omulungi. Thank you. Mujje mugule. Strictly kugula. Olina obbanga olina emitwalo 10 n'okwambuka. Mujje mugule. Jangu ne national ID yonna ebikwogerako. Jangu n'emitwalo 10, 20, 30, 40 kakadde kwambuka. Mujje mugule. Come and support Ugandan women. Teekaako mu gurupu yo. Jangu mu kabox. Johnny, I have a crush on you. Sooka ogule tufuuke ba mikwano. Ate national ID yaki tulina okumanya. Mulimu obusajja obumu obutemu nga tugenda kuwa omwana w'omuntu omuggyemu ensigo. Owulidde. Tulina obba nga tukumanyi. I need to have you. Dynamic music. Your roots, your lips. Yinkuba. Anti njiteeka musinde. Otunda abasiraamu. Nze nina era gwe ne woba oyagala gula ajati nga yeebikiridde nze mbalina. Gwoba oyagala ajati oba oyagala akunamye mbagambye nina abakyala kasita oba nga oyagala mukyala. Bambi wadde sirina. Mujje mugule abakyala. I need the white woman. Oyagala white woman oyagala mukyala mweru. Tonija, how are you? I'm fine. Oyagala mukatuliki nga ayambadde biwanvu muyina. Oyagala musiraamu nga yeebisse nze muyina. Oyagala ayambadde kapatula nga kampi nze muyina. Oyina ku Basudani. Omusudani woba oli eyo mukwano ng'oyagala kutunda waliwo akunoonya wano. I'm sending you 100k now. Oh really? Enamba ngisome. Kati ye wanzijamu ensigo. Omukazi ayagala otunda olina okuba ne national ID n'ebikwatako. Naawe omusajja ayagala okugula olina obba ne national ID n'ebikwatako. Tetuguza abantu betutamanyi. Yes, Queen. Johnny nkusomera enamba oba oli awo weesuddira. Sidini Julio million 3 million. Senjagala mukazi nga kagundi ka basajja. Oyo mbadde simuyina mukwano. Oyo simuyina. Nenga temusagira mu live yange. This is open market. Mutunda ki? Tutunda. Nina abakazi batundira ddala. Gwe kasita oba ng'olina emitwalo 10 n'okwambuka jangu ogule. Nze njagala gula. Gwe jangu oba oyagala short oba longo gwe kasita oba ng'olina emitwalo 10 n'okwambuka nze nina abakazi abatundira ddala. Ate sagala busajja bujja bwavu buwoza 3,000 simba mitwalo 5 ne mitwalo 10 n'okwambuka. Ate mitwalo 10 beba batamalayo obulungi. Owulidde. Pozi wali abakkiriza just wakamasaji nga toyingidde bukyayika bebe 10. Nina abakyala bali kirasi. Mitwalo 2, mitwalo 3, mitwalo ameka abali kirasi nga temulina byakuwunya nkwawa. Office zisangibwa wa? Jangu mu kaboksi kange. Tulageeko ku byana. Bino ebintu byaffe nabagambye si bya lukale. Gwayagala omukazi jangu mu kaboksi. Nze nja kulaga abakazi gwe kasita oba nga osasudde ssente. Nze ndi
funa emitwalo 10-20-30 kisinzira ku kyoyagala ne oba olina akakadde nja kulaga abawala nga batukulanga bamalayika. Olina Abasomaali we muba muli eyo nammwe nga mwetunda babanoonya mujje mu kabokisi kange. Waliwo wano omusajja abaagala ayagala Abasomaali. N'Abasudani waliwo ababanoonya mujje mu kabokisi kange. Queen mwana ng'onyirira bulala. Anti nkola skin therapy. Ngo hello. How are you? Mukategedde ako. Abasajja nammwe abasama abakyaliwo wano. Akakadde abawala 3 balina enziko kati naawe otunda oba ntunda miliyoni 3. Ekiri mu kabokisi mwaluddewo dda. Ayagala abakazi jangu mu kabokisi kange, jangu mu kabokisi, jangu ayagala okugula. Ng'olina emitwalo 10 n'okwambuka ayagala okugula. Alina emitwalo 5, 8, 9 totawaana. Ayagala okugula abakazi jangu. Ne woba musama nga wakatonya mu Uganda ng'oyagala mukyala wakwebakako naye ng'omusasula. Jangu kuwa omukazi. Gwe kasitoba ng'olina ebikwogerako national ID yo. Abasama baakalidde banoonya za tiketi. Waliwo abakyayinawo. Gwe ne woba ng'oli nammwe bakadaama abaakatonya mu Uganda nga temulina abasajja abali wano abaagala okubagula. Nammwe mujje mu kabokisi lwakuba abasajja mbadde nnoonyeza bakazi naye ate abasajja nammwe mulaga muli bubi. Eggwanga kiki ekigenda mu maaso? Nazze nnoonya basajja bagula bakazi naye ate abasajja benjagala bagule balaga nabo banoonya bakazi babagula. Kikadaama siri bulungi. Bakadaama abaakatonya mu Uganda nga temulina basajja bali wano babanoonya. Gwe kasita bakadaama ng'olinamu kasente ko ng'osobola osasula omusajja buli kiro, abasajja bali wano. But Queen, right now I'm in Uganda. Njagala omukazi naye I have 1 million. Jangu mu kabokisi. Omanyi abamu mwesiriwaza 1 million mwoba mumanyi guba mutwalo. Jangu mu kabokisi. Kata.